I have a daughter at Namiliango Senior Secondary School. She's in A-level this year. And I have another one at SETA, the so-called SETA, where that boy passed on. We went there for VD last weekend, and I think they were told not to say anything, not to tell their parents anything. So it's like their lips were sealed. So just kindly wait. These kids come back for holidays, they will tell you the truth. They were told not to utter a word. The issue of sorority, these guys are still joking. The ITSOs are not going to give up on that kid. Yeah. They will still strike until the truth comes out. In Lang, where I come from, some 4 years back, an Indian, they used to trade into produce, and they would go down deep in the villages to collect produce stuff. So on their way back, they tried to threaten the boys on the road. The kids were from school. So this kind of, they have never seen an Indian, and the Indian wants to say hello by mistake. We don't know whether this kid had an heart attack or what, or he had his diseases, you can't tell. The boy passed on. But to assure you, it took the whole Lira town on standstill. Military was brought in, police were brought in, the streets were closed, radio stations by UCC were shut down because of just one simple case of Okello. That kid was called Okello. So when it comes to somebody's kid, you will not tell somebody that your kid just died. I've been following up a story on that in the same TikTok where a dad said that they told them to wait before they remove the kid from the scene. But when the parents arrived, the kid was already removed from the scene. They followed these guys to Mulago Hospital for postmortem. These guys delayed 5 hours to reach Mulago Hospital. So in between there 3 to 4 hours, what were they doing with the body? Yeah. There's a lot of issues surrounding this case of this boy. And if parents there is some sort of cover up. There's a strong one, my dear. Strong one. Because now this is a big school, somebody big in government, and they're trying to cover up each and everything. My dear, then that shit not come to Stella on my kid. Oh my God. Omusayi gw'ekikiga gujja kuvaayo, omusayi gw'ekirango gujja kuvaayo, omusayi gw'ekirugwala gujja kuvaayo, lwajja okumanya kye bayita omwana. Government erina okuvaayo tulemu ensonga. Because it happening in the sorority the same now, that school. Auntie, the owner is also a government official. Exactly. Ate omulambo gw'omwana baali bagutwala wa? Kulwaki bagutwala direct to Mulago Hospital kola postmortem. Bagutambuza mu Kampala nga bagutwala wa? If it's an ambulance and you're carrying a dead body, they make this noise on the street and people give them away. It takes them only 1 hour from Mukono, from Seta to Kampala. But sirens, they were paving it away. Exactly. 1 hour it's in Kampala. Then what took them long? 5 hours from Seta to Mulago Hospital. The parents were already waiting at Mulago Hospital. And yet they left at the same time, actually. Nina ekibuuzo kye nnaali agadde okwanukula ku bantu abamu nawuliddeko nga bakyebuuza nti omwana Shama bw'aba nga yafuna obuzibu ssaawa zaali 8 ogw'ekiro, bazadde be oba abakulu mu ssomero ne kibatwalira essaawa 2-3 okutegeeza bazadde ba Shama oba kale okubakubira amasimu okubannyonnyola ki ekituuse ku mwana waabwe. Abantu nga beebuuza nti okuva ssaawa 8 paka ku 10 oba 10 abantu bano abakulu mu ssomero ze baakwata essimu balyoke bakubire bazadde ba Shama babategeeze ng'omwana waabwe bwe yeetuze. Essaawa ezo okuva ku 8 paka ku 10 kiki ekyali kikolebwawo? Baali bakola ki? Kiki ekyali kikolebwa? Omwana waba yeetuga ssaawa 8 ng'era batulaga nti nabo obudde obwo we baategerera okwetuga kw'omwana ono lwaki kyabatwalira essaawa 1-2
kumpi 2.5 ate okutegeeza bazadde ba Shama. Ensonga eyo nga nze nnyinza kugirambulula bwe nti wakati mu ntegeera ey'amangu nti singa wabawo ekintu ekibeera kiguddewo ng'ekintu kibaddewo n'okirealizinga kale nga bwe kibadde waliwo abantu ab'enjawulo abakuŋŋaaniddewo kiyinza okubeera ekizibu okukisaasaanya amangu. For example nga Shama bwe yafiira ku ssomero, bennyini abakungu mu ssomero oba ab'essomero bennyini kyali kirina okusooka okubatwaliramu kaakadde. Yes, kyali kirina osooka okubatwaliramu kaakadde. For example, bw'abanga mwana yayasiŋŋana Shama ng'alengejja ku muguwa, kyali kirina omutwalira akadde okuinfoominga abasomesa abaali ku dyute mu kaseera ako. Then abasomesa kyali kirina okubatwalira mu keera akadde okuinfoominga abalala ababasingako abali ku dyute mu kadde ako. Then abalala abo abaali ku dyute kyali kirina okubatwalira mu koera akadde okuinfoominga omukulu yennyini Jesse Muyingo nannyini essomero. Kubanga okusinziira ku bigambo bya kkojja atunnyonnyola bw'atugamba nti omukulu Jesse Muyingo baagenda okujja bamusangawo ku ssomero. Wabula tetuyinza kukiteeka mbwongo baffe nti Jesse Muyingo waasula awo si waasula. Kitegeeza nti obudde buno okuva ku ssaawa 8 paka ku 10 baabutwala nga bali mu kuteekawo embeera eteekateeka butya bwe bannyonnyodde abazadde b'omwana ono nti omwana mmwe afudde mu ngeri ey'okwetuga. Wakati mu kuyita mu mitendera egy'enjawulo eyasooka omulaba abasomesa abali ku dyute abakulu, for example nga ba headmistress paka ku nannyini essomero ennyini omukulu. Tetuganye enteekateeka bwetyo bwe yali bweyinza okubanga bwe yali nga bwe mbategeezeza, kubanga omuntu ayalaba omwana ng'alengejja tetuyinza kukiteeka mbwongo baffe nakirowooza nti ye yakubira essimu bazadde ba Shama. Nedda, kyali kirina obatwalira mu kaakadde okuinfoominga abalala ababasingako. Y'ensonga lwaki bazadde ba Shama baagenda okutuuka ku ssomero ne basangawo ne Jesse Muyingo nannyini masomero yennyini ng'ate tukimanyi nti nno si waasula. Tetuganye ensonga ziyinza okuba nga zaali bwe zito nga bwe mbalambululidde. Wabula kweshoni yaffe eri bweti, bwe kiba nga bwe kito bwe kyali, lwaki ate baakiripootinga ng'ekyakabaawo? Obwo bwe buzibu bwe baakola nti ekintu kyatuukawo mu ssaawa 8 gwa kiro, kyokka ate mu kukiripootinga nga bakubidde abazadde b'omwana tebaabannyonnyola nti tubakubidde obudde bwe buti, wabula ABCD ekintu kyali kyabaddewo dda. Balipootinga ensonga ng'eyakabaawo ng'omwana gwe basanze nga yeetuze mu kaseera ako. So nga baali badde ebyo byonna abazadde ebyo ebimu ku bibuuzo bye baali agadde ofunira ansa, nga ansa ezo ziva mbali abantu abasirise. Ebyo bye muwulidde mbannyonnyola abazadde ze ansa ze beetaaga okuviira ddala mu bakulu ab'essomero, kubanga babyebuuza nti obudde obwo okuva mu ssaawa 8 mulyoke mutegeeza abazadde essaawa 10 mwali mukola ki? Mwali mukola ki? Kwegamba babazadde perspective mwe bafunira ekintu ekyo y'eyokuba nti mwali muteekateeka byakubalimba. Oba mugezaako okuntegeera, abazadde bo perspective mwe bafunira ensonga eno y'eyokuba nti ekyabatwalira obudde buno bwonna omwana yeetuga ssaawa 8 mulyoke mubategeeze ku ssaawa 10 mwali muli mu kuteekateeka butya bwe mulimbyalimbya abazadde bano. Mwali muli mu kuteekateeka nsonga ki entuufu gye muyinza okugamba abazadde eyaleetedde omwana waabwe okuva mu bulamu bw'ensi buno. Abazadde mweyo embeera mwe bakitwalira bwe bato bwe bakifuna. So bye mbannyonnyodde biyinza okuba nga bye byaliwo nga bye byali ebituufu, naye ate obuzibu nti be twagala baveeyo babitunnyonnyole ate bagaanidde ddala okuvaayo okubaako kye boogera.